alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wenzikirize ndala mbabuziza kwenye mikwano kansubire nti ate buli omukyali ali bulungi. Nero nakolalo ntuuse ekikolo n'eddagala era ngaolwalo nkuleetedde ekinzaali kye bayita tamaric powder. Mu Uganda tukiyita ndowooza ekinzaali ekiganda nga kitera nnyo okusimbibwa mu lusuku. Ng'era oba okirabye oyinza okulowooza nti ntangawuzi, naye ate nga si ntangawuzi. Gwe nno mpene nkusaba osubscribing ko nakade mukwano ante olemenga kusubwa vidiyo zange. Gwe omukadde sima mukwano, webale nnyo, webalire ddala. Nakola leero tugenda kulabako ndowooza endwadde bbiri ze ngenda okubeera nga nkunyonnyolako. Then ojja kusoma mu description yange ebirala byonna gy'ogenda okubeera ng'ate obisanga. Nze nno we mba nkuleetedde eddagala lino, ebiseera ebisinga mba njagala ne kusomesa ku ekyo naddala birwadde ebitawaanya bakadaama mu nnyumba ebisinga okuba komoni ennyo. Era nga ekirwadde ekiyinza okusookera ddala gwe mu mukwano gwange ky'oyinza okubeera nakyo naye nga tamaric powder ono yagenda okuba ng'akuwonya ky'ekirwadde ate eky'enkyakya. Obudde bwa musana nga we mubulaba, buli omu gy'ali nsuubira akasana akawulira. Tamaric powder oyo mukwano gwange mulungi nnyo era ddagala nnyo. Genda kumbuuza tamaric powder ono mukozesa ntya okubanga mwejjanjabisa ku nkyakya. Mukwano gwange tamaric powder ono bw'oba oyina olive oil ojja tabulamu ka olive oil, bw'oba oyina vaseline ojja tabulamu ante ka vaseline. Kigere kyaffe ekyo kinabe bulungi, siigangako ekiro ng'ogenda okwebaka okiteeke mu stocks zaffe. Lwaki okiteeka mu stocks? Olw'ensonga nti esooka ziri nti zirime gendako kinzaali kufuuka za yero. Bw'okeera ku makya ziggyeemu kuta bulungi ekigere kyaffe, genda tobe ng'okola emirimu. N'enkya w'otya okumalako wiiki, enkyakya eyo genda kuba ng'ate mukwano gwange togenda kuddamu kugirabako. Ekirwadde ekyokubiri, ekirwadde kino nga kitutawaanya abantu abasinga, ky'ekirwadde kya periods. Abamu tulwawo okugendamu, abamu we tugendamu embeera zaffe zakyuka, abamu nga we tugendamu tulumizibwa. Naye ng'ebiseera ebisinga periods okukyukakyuka kiva ku mbeera gy'obeera olimu, gy'oba tomanyidde, omubiri gwe gye gutamanyidde, oba n'okukola ennyo kuno okukutama nako kuyina engeri gye kukyusakyusaamu omubiri gwaffe guno. Ne tuba ng'ate munnanga abakyala periods zaffe zikyukakyuka, oba n'okulumizibwa ng'ogenzeemu, naye nga wali e Uganda nte wali tolumizibwa. Ngenda kubuulira mukwano gwange butya w'ogenda okuba ng'ate oddamu okuba ng'ofuna periods obulungi wamu n'okuba ng'ate w'ogendamu tolumizibwa. Gwata na subscribing, soko subscribing, sharing video eno antene munno asobola okuba ng'afuna ku kikolo n'eddagala. Mukwano gwange gwe wenna agenda mu periods n'olumizibwa, ng'olumizibwa nnyo, ovamu omusaayi mungi, ogenda kunkolera ekintu kino. Simanyi mukwano gwange gwe wenna nga onywa amata, atanywa amata, ndowooza tunaakozesawo amazzi agabuguma. Gw'oba ng'onywa amata, fumba amata agaffe, tabulamu ekinzaali ekyo onywe. Buli lw'ogenda mu periods ng'owulira embeera ekyankalana, ante munnange kijja kuba nga tekimalawo obulumi obwo. Njabaleeterako era ne ku ddagala eddala, gwe mukwano gwange agenda mu periods ng'olumizibwa naawe atazigenderamu ddala. Then gwe mukwano gwange agenda mu periods naye nga embeera yo teringa we yali, gw'ojja kubugumya bubugumya amazzi gaffe oba ogafumbe gatokote, anti obe ng'otabulamu tamaric powder waffe oyo onywe. Tamaric powder oyo munnange azibukula enseke n'oba nga olwala bulungi nnyo. Gwe nno mukwano gwange ng'oli mu periods ng'olumizibwa,
kiba kyetaaga n'omunywa w'olumizibwa, w'obeera owulira nga tolumizibwa tomunywa. Kitegeera bulungi sweetati, y'oyo turmeric powder gw'olaba bibeeramu mu binzaali by'abano abantu, naye ng'olusobera tokimanyi. Gw'olaba kinzaali tomanyi nti munnange kirina n'obulwadde bwe kisobola okuba ng'ate kiwonya, okitegeera. Naye nga yo turmeric powder mukozese ku ncaaca, omukozese ate ne ku periods. Nalina emigaso mingi ennyo ennyo gy'ogenda okuba ng'olaba mu description yaawo. Mpozi gwe naawe omulala ayagala okwezigula feesi, oyagala okuba nga feesi yo bakuyita kutangaala, naawe osobola okuba ng'ate omutabula n'omukozesa nga mask, then ne wayita akaseera katono ate n'oba ng'onaaba mu feesi yaffe eyo. Then emigaso gya turmeric powder emirala ogenda kuba ng'ogenda mu description gy'ogenda okubeera ng'ate ogisanga. Naye nga nkusaba okwekumira kweno kyano, buli kimu nja kuba nga nkikutuusako. Ngenda kuba nga nkuwonya endwadde nnyingi nga wenakyeyama, ate munnange osobola okuba ng'ate wedde abulula mu mbeera eyo. Bintu bingi tubiraba mu nnyumba z'abaana abawalabu, tubikozesa, tubifumbisa, tubirya, naye nga tetumanyi munnange nti ddagala. Ngero osobola okulwala nga weekiri awo naye nga tomanyi nkozesa gy'okikozesaamu. Nkugambye wafuna nze wamala. Channel gye wasubscribingako kugambye sabu ye wagiteeka wantu walungi. Kitegeera turmeric powder yoyo osobola mulaba ng'alinga entangawuzi, naye nga munnange munda wa kyenvu. Nzijukire waffe twabeerangako naye mu lusuku eyo nga mama alima ekinzaali ekyo, naye we naviire Uganda nga takyakirima. Simanyi oba kya ensigo ye yaggwaawo oba kyaba kitya, simanyi. Naye nga ffe twabeeranga nakyo ng'era akikungula, ne baawanika ne bukala, oluusi ne babusekula nga bubisi, then ne baanika. Kati ensaano eyo weekala ng'addamu ng'asekula nga muvaamu ensaano ennungi nga babukunta yakati ng'ebibi babisuula, then nga tusigaza ensaano. Naye nga mbagala nnyo, mbagaliza ebisinga bulungi. Tujja kulabagana ate mu vidiyo yange enaddako. Nakugamba munnange nja kusomesa ku bintu bya WhatsApp bino, osobola okuba ng'ate weekuuma n'akasimu kako ng'Omuwarabu oluusi tamanya nti obeera ne ku ssimu, okitegeera. Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Big Rich Junior School somererizo kunazako muzadde nako lisangibwa mu tawuni y'Ensanje, litwala abayizi okuva ku nasale okutuwa ku kibiina eky'omusanvu. Abawala n'abalenzi abava wakana abasula ku ssomero mu byenjigiriza tuli wala mu secular ne theology. Kati abayizi baakubangula mu poetry, bakery, tailoring, decoration nga n'ebyemizannyo tubissaako nnyo essira okutumbula ebitone by'abato. Litudde mu kifo ekigazi ddala era ekitegekeddwa obulungi. Entambula, ebisaawe, swimming pool na buli kalondo yonna abaana gwe beetaaga ali ku ssomero. Omuzadde leeta omwana kubanga abasomesa beebo abagwanidde okubangula omwana w'eggwanga. Okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso ku ssomero. Omwana bw'asasula school fees, ebisigadde byonna byonna byerabire, tewaliwo ky'ogenda kuddamu kuleeta, byonna obisanga ku ssomero.